Nakano Kiguli kayina eddalo lingi. Oba kana kanneyiba. Sandra nja kuyingira akayimba. Sandra namara kukkiriza nkusabulirawo. Wakola akabina. Sandra ngenda kuwasa. Mbese. Kiki tomanyi yokoze Sandra yani. Nalowooza byakumpasa oli mukulowooza Sandra yani. Sandra ali. Sandra gwali mukutegeka okuwasa nga nze tonnaba nakumpasa. Opulaninga otya mwanjula nga nze tonnannyanjula. Omuwasa otya? Sandra ki? Sandra ki? Tomumanyi. Sigwa badde amwogera wano. Nze nayogedde ku Sandra. Nze mbadde nnyimba kayimba. Kayimba ki ng'oyogera? Gwe eddoboozi lyo bw'obanga oyimba oyogera oba oyogerayo bwogezi. Bakayimba mu kwanjula. Mu kumugira mu kumuwasa simanya. Kati sina mukazi ndyoke mpase Sandra. Kasa gwe abadde abyeyogerera. Mwaki gutoddamu kunkubanza ebyo sibyagala. Onkubidde ki? Ddamu omuyita era nja kukuba. Bakazi bamwabaaki. Nze toddamu nakunkuba oyagala kunzija mu mutima. Nga gukuvaamu gutya. Olonze gw'oyogeredde ebigambo ebyo wano n'otandika oyita Sandra mu buliri nga nange mwendi. Lwaki tewamuleese naye n'abeerawo? Abakazi mwabaaki. Munkutulirawo omutima. Nga tegukutuka ng'oyita Sandra. Wakula onkubye oluyi nga neebase. Naye nange nja kukusasula. Teri by'oyinza kunsasula. Gwafuluuta okufa obufi. Nfuluuseeko. Ofuluuta buli kimu ku ggwe w'ofuluuta olina n'ebisoko mu kufuluuta gw'ona neesasuza otya. Tontiisatiisa. Nze ndeka nkyalina mutulo. Olwotwoyimba kayimbako Sandra. Tomanyi kayimba ka Sandra. Mwalimu okuba embaga. Nze neebake. Omuntu yeebase omunkuba toddamu kunkubuunzukusa otyo. Ddamu omuyita olabe oba siikuwe. Ddamu. Ngende n'okugenda gye ndaga. Genda. Ono Kiguli sukali namuguza ide nakamununye kamumazeemu oba kamunywedde chai nenga kamunywedde ddi nga naye twebakidde yabaddemu kagenda kumbuula. Kiguli owanga ono Kiguli yabanange kana gwe wabaaki kekolozaaki gwe Kiguli sukali gwe nalese wali aliwo ekiro tomanyi nga tomanyi otya mu nnyumba tuli mbameka mama nze okusosa okwebaka tekaligwe nosooka okuzuuka kati nze mama nisukali jabala sebo kyogamba nze yamubbye oba sukali yameze ebigere n'atambula n'afuluma zeke mesi zamunoonye mese za wano zinuuna sukali Kiguli no tonsiriwaza kale nobuuzako ku taata ayinza obbanga
Ya munonye. Mwana gwe ize n'okuwaayira. Kyogamba taata wasobola okubba sukaali? Kale aizo bange jjo yatabudde akaka. Ka ayimberenge enjuki. Kiki otegeeza? Kiguli nno otandise oluyaaye yaaye. Kati nno yimuka mbulira gy'otandika emirimu. Kubanze nina gye ndaga naye era ogenda kumbulira gye watadde sukaali ggwe. Saagala ombuzeebuze ogenda kunnyinnyonnyola. Gitawo eno vaayo mbuliri maama. Yanguwa siina budde nina gye ndaga. Kiguli? Sebo Kiguli, towulira. Nina gye ndaga ssaawa zino. Naye mbadde njagala w'omaliriza wano ogende olongoose n'ennyumba. Owulidde Sebo? Nabyo byoza ate obadde oyagala nze ebyoza ataliiwo. Byonna zonna zijja eyozooza. Njere n'obuli? Bwale. N'obubo? N'obwange bwale n'obubo obwale. Ni maama ndika mashini ewaka wano. Kiki otegeeza kaana gwe nojja oyagala kutandika kummanyiira. Tummanyiira nze abikola kyogamba ndi mashini. Buli nnaku sibikola n'osanga nga biwedde. Olwaleero lokale ogenda obikola olw'okuba siriiwo Sebo ofuuse mashini. Mima mutulesewo abantu babiri ewaka naye gyonna n'ogimpanzika. Kiki otegeeza? Mwekwatekwate ne taatawo musobole okumaliriza emirimu. Ate kenkomawo nga tonnagimaliriza ggwe ng'aliwo ekitakoleddwa ojja kumbuulira. Kaakati kwata ssente zino. Kwako ogenda kugulako emmere ey'ekyemisana n'ekyeggulo. Owulira? Ogenda kugulako sukaali omulala. Naye Kiguli omunuune musange nga taliiwo. Ngeza n'ensanga sukaali nga tewaliwa n'ewaka. Ojja kunnyinnyonnyola gy'omutadde. Owulira Sebo? Oyina okuyambako taatawo ku buli kimu musobole okuba nga emirimu gyanguwa. Nze kaŋŋende. Bye. Muntu nompa emirimu gyonna gyolinze ndika mashini.